Falkumeza program jolaba. Twagala okwongera okugoberera fayiro eno ya Benon Mukiga n'okulaba bujjulizi ki obuliwo obulala ku kugezaako okutaggulula enfaye n'ebibuuzo abatuuze bye beebuuza abatuuze b'embalwa mu Kira Municipality ku nfaye si bamativu era baagala okunoonyereza okw'amaanyi ku nsonga eno n'abo abeetoolerwako ensonga basobole okukwatibwa obwenkanya buveeyo. Katwongere okulaba obujulizi obulala obuvaayo mu nsonga zino. Ahinga necha singo tuwe uunyisa. Postmortem reporting ila ganti omuntu abadde afudde na kubanga nya nga mazeno okuono neka unya yeso nga luachiba muisa ako buisa mangu. Nenga fabe Kampala tuchimanyi mtu Mukiga ya fala iki. Ngoru na kuwebulo. Ate postmortem reporting gambe eti anti omuntu ya afudde abadde mazeno okuono neka vunzi nga yeso nga luacha unya. So ejo choka nechongero tulaga nti waliwo ebintu ebirala bye bali mu kukusanga tebaagala tumanye. Polisi yali mu kuziika omuntu. Postmortem report eraga nti omuntu abadde yafiira mu nyumba nga amaze n'okwonooneka. Ninga yafudde like yesterday. Batuuka batya okukola postmortem report? Ati kati bwe batuusa omulambo eri nga abali eri babalinze. Ani subira nti waliwo n'ebbaluwa gye baafuna okuva eno nga transporting omulambo naye erabika teyaliwo. Baamala otuuka eri ng'abatuuze babakwata omulambo bagutute ku ddwaliro kati ndowoozaawo okukola postmortem ku ddwaliro eri eri so mu kugutransporting okugujja eno tegwali tegulina postmortem gwali tegulina ripooti yonna. Okunoonyereza kwa poliisi kutuuse wa we tutuukidde olwaleero? Okunoonyereza kwa poliisi saawa zino Beba kuatia ku lunaku olwo basooka ne babasibira eri kati babadde babajjayo nga babaleeta eno ekira naye nga poliisi nga bw'ogimanyi esaba ssente za kugenda eri mbu kukwata musawo simanyi musooke muleete ssente kubanga waliwo nga tannafandoza bye yali asesemamu byeyayonoonamu babizingako bano ababiri abaamukolako ne babisuula mu ttooyi kati nga ssente ze basaba abakadde tebaziina. Ninga yo polisi yakimanya kuba ne kusini yatuukawo. Okunoonyereza ku polisi oyo mukyalo oyo naga we yatubikira polisi juzi yajja nemukwata agenda akole statement. Bwe bamaze okumuja ku statement ne bamusibamu ennaku bbiri era eggulo twalabye ng'akomawo ku kyalo n'atugamba nti n'abavubuka balala bagenda kubata nti nekesanda agenda fuluma ekkomera kati tukyali confused tetumanyi ki ekiddako. Yes. Bibuzo kibi mulina ku nfa ya Mukiga? Ekibuzo nga nze omuntu kye neebuuza. Mukiga abadde bbanga lyonna wano ng'anywa omwenge nga talina buzibu. Ono omukadde yamulumirira okumutwala okumugyako eddagala talina bw'amuyita. Mukiga abadde alina famire, alina abantu be. Naye omukadde yakera bukezi ku makya tabeera naye. Toba asula amuleekaanira, toba asula amuwogganira. Mukiga asula yeka. Wabula okumulumirira okumutwala okumugyako omwenge abadde amulumirirwa ng'aniwe abadde mutabani we abadde mukodomi we abadde amuyita atya okutuuka okumutwala ew'omusawo nti amuggyeko eddagala tamuwa eddagala limugya ku mwenge ate eddagala limugya ku mwenge ne bamutuusa mu nyumba ne bamuggalira nga tebamukkiriza ffe abantu be okumulabako kubanga era tuba tugendayo nga twagala kumulabako ne batugamba tetukkirizibwa mwali mu nyumba mulwadde tetukkirizibwa kumulabako. Era omuntu eyasembayo kumulabako omuntu oyo yamugamba nti okuva lwe bantwala okunzija ku mwenge ndaba ebintu bintuga ndaba ebintu bintambula omubiri gwonna sikyasobola kwebaka nti era bwe naaba nfudde looja noono omukadde be bantwala okumpa eddagala naye kuva lwe bampa eddagala eryo siwulira bulungi ndaba ebintu bye sategeera nti era bwe yamala okumya n'oyo omuntu looja ne bamugoba omuvubuka ne bamugamba sooka ogende Mukiga muleka awummulemu. Twagala tufuna obwenkanya kubanga okufa kwa Mukiga bambi kutuluma afudde mu ngeri etegeerekeka ate n'ebintu bye bikyabuzaabuzibwa. Tetunaba kutegeera kituufu ki, buzibu ki, eddagala eryamutta, baamusaddaaka, tetunaba kutegeera kituufu ki ekyata omuntu waffe. Ki kye wandisabye abali mu kunoonyereza ku fayiro eno? Kyenandisabye abali kunoonyereza kufa kwa Mukiga kuno banditu yambye
ne batubulira ekituufu oba ne bajja ne bakwata ono omukadde kubanga ekifaananyi kya looja twakibawa ne batugamba bagenda kumutimba bamunoonye tebanatuwa feedback omukadde wewasula bamanyiiyo tebanatugamba nti batugenzeyo kumunoonya nti oba abuze kubanga olunaku lwe bajja wano ne batuggyako statement bagenda mukadde immediate neyetwala ku poliisi bwe yetwala ku poliisi kubanga osiye yabitugambye nti mukadde yajja wano n'asayininga ng'aze kulaba ku basibe be era ne bamukkiriza n'aba ku basibe be neye ripooti nga mbu nga yennyini motoka n'abasibe abo nga badriva be n'afuluma n'agenda tebalina kye baamukolako yadde okumukwatako ng'ate okugenda okuva lwe yatwala omwana okumuwa eddagala omuwala omuvubuka teyaddangulu so twebuuza lwaki tebakwata mukadde ne looja ne batunyonyola bo ekituufu kiri nti bali balumirirwa Mukiga bali bamulubirirwa nga baani omutwale bamuwa eddagala limujja ku mwenge kale twe oba okikola ng'oli wa mutima mulungi naye ate bw'amala okufa tobikiddeeko batuuze ne mukama we yennyini yali amukozesa gw'abadde akolera naye tebaamubikira naye yakimanya nga bamututte kati ebibuuzo biri nti ye ekyo ekisa ekituuka ku leve yakijjawa ate ng'olabira ddala byonna ebyo bye baakola awo byonna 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 biraga nti Mukiga bamukukusa balina kye bakweka so ne tusigala nga twebuuza Mukiga yandibanga balina bye baali baagala omukozesa oba baagala omukola nga bamanyi maybe taliiko balondoola ne tusigala nga tulina ebibuuzo ebyo ebitannafuna ansa okuggyako nga mutuyambye okufuna ansas ezo nga nze nange neebuuza Mukiga yafa atya lwakuba Mukiga yansiibula bulungi era bwe yali afuluma n'angamba businja ngenze nayogera ekigambo kimu era kinasemba okuwuliriza mu mutima mu bulamu yogera ekigambo kimu yamaawe n'afuluma nayengere Mukiga yafaamu nange saakola ki saategeera nga nze ng'omuntu era kinnuma nnyo ne saakati mpulira nnyo omutima gwange teguteredderwa kuba mukwano gwange engeri gye yafaamu saategeera okutegeera okufa kwa Mukiga okutuufu bali bantu ngaba mirundi ebiri naye ng'asinga Roger era ne saakati ne bwe mukwatako saawa zino simanyi tukoma lwakuba yabulawo Roger ye muntu asaana kukweshoninga nga bamaze okumukwata ayogere ekituufu engeri gye Mukiga yafaamu Roger abuladdi ndoza olunaku olwennyini ye baatwalira omulambo Paul kumeza ku Bukedde TV tukulamusaako nnyo nze Richard Kayira Saalongo kino kitundu kyakubiri ku Fayiro gye twagoberera wiiki ewedde eya Benon Ainaitwe eyafa mu ngeri erimu ebibuuzo ebingi wembalwa Mukiga Municipality abatuuze mu kitundu ekyo baali baamukazaako lya Mukiga yali amaze emyaka kumpi etaano ng'akolera mu kitundu ekyo akola emirimu egya bulijjo era ng'ab'ekitundu bamwenyumirizaamu nnyo ng'omusajja atalina buzibu abayambako okukola guno na guli wabula kigambibwa nti waliwo ddereeva w'omugagga yamatiza Benon ono n'amugamba nti agenda mutwala Masaka eyo omusawo w'ekinnansi nti alina eddagala bagenda okumuwa limuyamba okuva ku mwenge ebyaddirira baamutwala 27 mwezi ogwokubiri 29 ne babategeeza nti ate Benon yafudde abatuuze kye bagamba nti waaliwo ebitakwatagana bulungi era beekengera ku ngeri gye yafaamu nga baagala poliisi eyongera okunoonyereza ku nsonga eno mu kitundu kino ekyokubiri twagala okulaba abamu ku abo abatambulirwako ensonga eno amannya agavaayo okusingira ddala waliwo erivaayo erya Nagawa Nagawa y'omu ku baayitibwa nti okuyambako mu kuzinga omulambo gwe twagala okufuna nnyonnyole biki ddala ebyaliwo omulambo gwali mu mbeera ki waliwo obubonero obulaga nti ono yattibwa buttibwa ebyo byonna bye twagala okutaganjula mu kitundu kino ekyokubiri tutambule ffenna Mukiga nakeera ku makya lwali lunaku lwakuna ne nzigulawo naye naakamala okuggulawo ne wajja omukyala nga bamuyita Nagawa n'aŋŋamba mbu Mukiga afudde ne neekanga ne mubuuza Mukiga nga tabadde mulwadde afudde ki n'aŋŋamba munnange Mukiga afudde era wendi wano nva kumuzinga era n'omulambo bagututte
Namugamba ayi nagawo manye banga yitumaze ne Mukiga notambulira. Wandigambye ko businde ne namba yange nankubirako nenzija nenda ku Mukiga sawe sembayo. Naye Mukiga ne mudusabudusa bwe mutyongo omubi wenkoko. Na nsirika busirisi nasala oluguddo najja nabikira abalala. Nentambula nengenda ku ewa Mukiga kuba jya dasula mbadde manyiyo. Nentukanga kitufu omulambo teguliyo. Kati unatuka ngo mulambo teguliyo ne nkomawo. Bwe nakomawo ne njogeramu ne bannange buli omu nga yeewuunya. Ne tuddamu ne tukungana abantu nga munaana ne tuddamu ne tutuuzanaga ne tumugamba ne naga tubula ekituufu Mukiga nga teyabadde mulwadde yafudde ki. Twagala kufuna ku ludda lwo gwezimanyako. Kati nagumye bintuukeko ebinantuukako bye bansuubizza byonna ndi mugumu. Naye weetaaga gwe okulongoosa. Ambeereyo mamange kyensuubira siri wakubeera ku nsi. Nze mbadde ndowooza nti eno opportunity y'amaanyi gy'olina n'abalala ababadde bakusalira omusango bategeere ekituufu. Omanyi ensasagyo eyo bw'ebeerawo omuntu n'afa ebiseera ebisinga wabeerawo ebyogerwa bingi era bantu bangi abalugenderamu naye bw'ovaayo n'onnyonnyola ku kiki gwe kusaidiyo engeri gye baakuwaayirizaamu oluusi kiba kiyamba abantu ne batakusalira nnyo musango. Abantu babeere n'oggyayo amazima tekiyina buzibu bwonna. Nagumye bagunsalire kuba si be bantonda. Yantonda amaanyi kintu siyina kye mmanyi kati ba abantu bagunsalire nze nagumye ekyo taata. Ndi mugumu nno ng'ejjinja. Ekijja kiri oba nfa kiro oba bini. Tomanya kuba ebigambo bingi nnyo. Togenda kufa. Olaba bwe nti bwe nfaanana si bwe mbadde. Si bwe mbadde bwe nti. Naye ebigambo mbikoonye. Kati engeri gy'okooye ebigambo ebyo maama lwaki totuwa kusaidiyo? Ensi n'etegeera aboogera ne bategeera nti mbutuufu tubadde twogera mbukyamu. Abagere buli omu ayina okwogera kyayagala toli Katonda nti ojja mugaana okwogera kati nze nabirese boogere buli omu kyayagala Katonda wakati waffe yaliwo kati naye maama kati yo poliisi yabadde kwatidde ki egamba kiyo baabagamba natta omuntu era nesimanyi ne tumuddusa ne tumutwala. Kati nange bwe natuuseeyo ne mbabuulira amazima ne baŋŋamba genda. Nabaddeyo tebaŋŋambye kugamba genda ne bansiba n'embeerayo.
paka ndoza ebala byenga sina musango ne bangamba ke. Ekitegeeza abakuno be bagenda ne babagamba. Naye nga wagenderako ku mulambo ng'abantu bwe balowooza. Kati njagala okubuuza kati singa nagendera ku mulambo kati ate wano bo baalitegedde bati. Singa nagendera ku mulambo era nange wano singa siriwo. Kuba bagenda n'omulambo era bakyali mu kkomera. Kati gwe okusinga baali bakuvunaana ki? Sikimanyi kuba baŋŋamba natta omuntu n'ekobaana ne tutta. N'ensirika kuba baatuwa ssente nze n'ensirika. Ekinsibya nasirika nga tulidde ssente oli ne bamutta. Tesiinaako mutwe na magulu. Naye kati abantu bagenda okuyunga ku eki ekintu nga bakijje ku ki? Balowooza ki? Simanyi kye balowooza kuba siri mu mitima gyabwe. Simanyi baafa ki, baali ku ki, sikimanyi taata wange. Naye okufa kwa Mukiga gwe wakumanya ddi? Nakumanya ku olwo era lwe baamutwala. Bwe baamutwala okuziika? Yafa kibwatukira oba yalwala mu? Kati nze nja kugamba kibwatukira kuba eggulo limu nali namulabyeko. Okeera ku makya nti ate yafudde kati omuntu bw'atyo bw'oyogera ki? Ate waliwo abalowooza nti mwakola ki? Nti gwe omu ku baamuzinga ng'afudde. Maliriza munnaye siina kye nkwongerako kirala kuba siina kye mmanyi kirala. Kuba baagala kuntwala wuva wuwa. Ku nfa ya Benon Arinaitwe, abatuuze gwe baali baakazaako erya Mukiga, ebibuuzo bingi bye bakyebuuza, bye bagamba nti bibalowoozesa nti waaliwo ekitaali kituufu ku nfa ye. Era abasinga nnyo okuteebereza nti waliwo ebyamuweebwa oba ebyamukolwako nga bamututte Masaka eyo, ew'omusawo w'ekinnansi gwe bagamba baamumatiza nti bamutwale bamuwe eddagala erimujja ku mwenge, ate naye olw'okuba eky'omwenge kyali kimufuukidde ekizibu nakkiriza, naye ebyaddirira byebizibu abatuuze bye basongako nti bye byavaako okufa, nga bateebereza nti oboolyawo waliwo ebyamuweebwa oba waliwo ebyamukolwako. Wetwagala okwongera okutaganjula mu fayiro eno. Yali akola kale yali musajja wa alima nga mulimu gwe gwakulima alima kulimira abantu nabamuwa ku kasente. Kati awo yali abeera oyo ye mwenyini Mukiga yanfunira waawo okukolaki ne banfunira omulimu. Nze yaliwo nga yinginiri yazimba ekyo kikomera era Mukiga yankonekitinga ku oyo mugagga. Mwabadde asula mu kikomera? Mwabadde asula mwenyini kikomera? Nze yakizimba kyonna n'akayumba ke yali asulamu nze yakatereza kubakasangamu nga bakazimba, naye nkatereza nekakuba pulasita buli kimu nekikomera nekizimba bulungi nekikuba pulasita. Kati ebyokugenda e Masaka wabimanyako? Nabimanyako era nasembayo okwogera naye lwali lwa mande, twali naye olweggulo yali ssaawa nga ssatu naŋŋamba era twali tutudde wali ku dduuka liri. Era twavaayo ffenna nze ne nzikirira gye nsula naye n'agenda eri gy'asula nga tetunaba kugenda yaŋŋamba enkya waliwo omukadde oli eri kutitokagwa mbagenda kuntwala eyo Masaka banzigye ku mwenge. Ne mugamba bagenda kutwala mu ddwaliro naŋŋamba mbe waliwo omuntu bwali eyo Masaka bajja abantu ku mwenge. Ne mugamba naye oli muntu mukulu weerowooze
bokiriza obagana gwamanyi awe nakoma okwogera naye sadda biki byewaddamu okuwulira olwaddamu okuwulira nti Mukiga afudde. Okola ne Vision Group. Yes. Kakati waliwo ensonga zinadde njagala okubuuzaako. Waliwo omukozi yali asula mu kibanja kyo wali embalwa. Mukiga. Twagendayo ne tufunayoko ku mawulire naye ne batugamba nti oba wali landlord we. Ensonga ezo zimanyiko ki? Sali landlord we. Kugamba yabeera ku kyalo okwo agenda akola lejja lejja okulima okukola ki eri engeri ng'eyo kaakati ndowooza n'aba mutamiifu nze alitikwe gatakola mirimu gye ne bamugoba we yali asula yali akola mu neighborhood yange kaakati ne tugamba nti okay sula wano ng'onoonyanga obulimu bw'okola bwe tubaawo neke twagadde okukola ng'akalejja lejja ng'okakola kwekyo ekyo kati enfaye wagimanyiasaali y'omukufa nawulira buwulizi nti afudde kyenkugambye nti alabika yalina HIV ng'ate mutamiivu ali KRS talina famire ye naye ate nga bagamba nti yali asulamu obwo obuyumba obuli mu ttaka lye eryo lyewaliwo akodoning yali asula mu nyumba eri ku ttaka lyange twamusuzaawo nga bw'ava n'agenda n'akola lejjalejja nga si mukozi wa fesi gwegasikinkoga kuntu kumuga ti beeraawo ofune bw'osula nga okola emirimu gyo naye gwe tolina kyewawulira okusinza ku nfaye kuba kyegamba baamutwala okumufuna eddagala erimu jja ku mwenge abimanya nabanga simanyi nnyo bimufaako oluusi ng'agenda n'ewaabwe eyo mukyalo n'amalayo olwa mwezi nga mulamba tatubuulidde biki kwegamba that type of person nga talina mukyala yanga nti omukyala we yamuleka mukyalo n'abaana babiri kyekyokka naye nga tetulina any other relationship nti oba concerned bw'atabaawo nga bw'atabaawo tebitukwatako bw'abaawo tebitukwatako naye yali akuuma mu kifo kyo kati amala okufayali takuuma ffe twabamanga ffe twagendangayo twamusuzaawo nga talina waasula nga kyekyo teyali mukuumi waffe teyali mukozi waffe yali abeerawo nga bwoga nti beeraawo bw'atabeerawo nga tekitukwatako naye nga yafiiraawo nyinyini mu kifo ekyo simanyi bwe yafa oba yafiiraawo oba yafiira muki simanyi bagamba buga nti Mukiga afudde babu n'abeewaabwe bamututte awo wakafiirawo abantu nga basatu ndabirira nnyo abantu mbeera n'obwana obwo obwokukyala oluusi ne mbuweerera ne school fees that kind of thing naye wat next bwa tebinkwatako naye ng'omuntu kinneewunyisiza nnyo eno naye bagamba nti waliwo omuvubuka gwe bayita lojazi ye wali omumanyi simumanyi gwe yali agenze yamutwala simanyi n'omukyalo omulala okumutwala nti bamutute ku musawo bamugye ku mwenge oba tobamanyi sibamanyi awo kati olinawo manaja wali olinawo manaja ng'oggyeko Mukiga ye yali abeerawo bangaye nti waliwo manaja wali otuuseekowo natuukawo ng'olowooza weetaaga manajaringyaki weetaaga manaja oba tewali muntu tewaba mutawaana n'abantu oluusi bajja ne basulawo ne bagenda naye nga tetwetaagawo muntu tetwetaaga bakukolawo ababaagala okunoonya we basula engeri ng'eyo okuyamba bayambi naye nga tebatukolera tukozesa balejjalejja kulimawo ebyo omuddo oguliwo naye nga Mukigamba then wali omuwadde olukusa abeerewo namuwa olukusa nerosi abimanyi obabaawo tulipootinga ewerosi nti omuntu afaanana bwati ne bwati kati yasulawo namuwa olukusa okufaako gwe kwakwewunyisa kutya kuba kwali kwakibwatukira gw'omuntu bw'afa owulira otya bwatitonmalira biseera
Mukutagulula faire ene ya enfaye Benon Arinaitwe abantu abakulu bali babiri asoka ye Rogers naye ngoyo polisi ekyamuyiga tennamufuna wabula owookubiri ye musawo w'ekinnaaso oyo we Masaka era abatuuze bagamba nti balina amawulire ge baafunako ku bikwata ku musawo w'ekinnaaso oyo era kye baagala ye poliisi okwongera okufuuza ekitundu ekyo eky'e Masaka okuzuula omusawo w'ekinnaaso oyo abuuzibwe kiki ddala ekyaliwo ku nfa ya Benon Arinaitwe era awo balowooza nti waba wataguluddwa ekituufu ku nfa ya Benon Arinaitwe kijja kuzuulwa. Twasooka nno twasooka kwe kulowoozamu ne tugamba munnaffe ki ekikoze eki ki ekimuse ne tugamba naye abadde asula n'ani mu ki mu nju tugenda onoonyereza omuntu gw'asula naye nga naye takola ki talabika. So kati netufuna ekifaananyi ekitali kituufu mu maaso gaffe era nakati talabika tetumanyi nakati talabika kuba tetumulabangako kuba baali basula mu nnyumba yeemu naye omuntu okufa kuba omuntu kituufu omuntu afudde naye bw'aba afudde nga baneiba kuffe teri yamulabako nti gundi afudde kuba olwawulira nti afudde tugenda owulira nti bamututte mu kyalo Mukiga kennyini yabaleeta ng'abantu kumufu kubafunira emirimu okitegeera yali ayagaliza nnyo omuntu yabajja mu kyalo n'abaleeta n'abafuna era Roger yamufunira omulimu gw'okuvuga oyo mukadde anti kati tulina okunoonyereza banoonye Roger bamukwate ekirungi ekifaananyi twakiwafande bakimusindikira ku WhatsApp ne namba ya WhatsApp ne bagimusindikira so omuntu omukulu balina okunoonya Roger akwatibwe ayogere kituufu kiri poliisi kyetanaba kukola kyendaba ng'ekibulabulamu ntaate omusawo bamutwala Masaka netafaayo ntaate Masaka omusawo omanyi abamugyeyo oba bamugyeyo oba tebamugyeyo kuba nze sinabakakasa olw'ensonga sinamulabako bate data ya kasente bwekati tugende tukime omusawo data yo kino nokutuuka n'okusaba emitwalo ebiri gigula tochi emulisa mu kinyeri bagiyoko obujjulizi obwabwe polisi bebanga yemwe yakuba esimu neeragira eribaziike esobola okubira ne polisi eyo Masaka nga tegenze eyo omusajja ne bamukwata sijja genda nnyo mu bya polisi siri wa polisi naye ng'olabira ddala ng'ekyo kisoboka okukubira abeeri ne bamukwata ne bamutransportinga so sigamba nti sooka osasula akakadde simanyi sasula emitwalo 10 bagende baziikuleyo amasuuka ge baali ge bamusiimuuzaako basimaye ge babijjayo mu tooyi kuba baabisuula mu tooyi mu ebiri poliisi yakakasa yajja n'emulisayo tooki n'ebiraba naye bwe yamala obiraba yakolawo ki nakati tebijjibwangayo biteekwa okuba nga bikyaliyo unless maybe nga waliwo yabijjayo like yesterday so awo ndowooza obunafu buli ku poliisi bukuddamu ekibuuzo kyo kikye wandisabye abali mu kunoonyereza ku fayiro eno kyenandisabye abali kunoonyereza kufa kwa Mukiga kuno bandi tuyambye ne batubuulira ekituufu oba ne bajja ne bakwata ono omukadde kubanga ekifaananyi kya Roger twakibawa ne batugamba bagenda kumutimba bamunoonye tebanatuwa feedback omukadde we wasula bamanyiiyo tebanatugamba nti batugenzeyo kumunoonya tobaabuzi kubanga olunaku lwe bajja wano ne batujjako statement bagenda mukadde immediate neetwala ku poliisi bwe yeetwala ku poliisi kubanga osi yalitugambye nti mukadde yajja wano n'asayininga ngaze kulaba ku basibe be era ne bamukkiriza n'aba ku basibe be ne yeripooti nga mbu nga yennyini motoka n'abasibe abo nga badriver be n'afuluma n'agenda tebalina kye baamukolako yadde okumukwatako ng'ate okugenda okuva lwe yatwala omwana okumuwa eddagala omuwala omuvubuka teyadda ngulu so twebuuza lwaki tebakwata mukadde ne Roger ne batunyonyola bo ekituufu kiri nti baali balumirirwa Mukiga baali bamulumirirwa nga baani abantu bulijjo banywa omwenge naye omwenge tegubakozesa nsobi kubanga balina ebyo bye baali bayisaawo poliisi ebakwate ffe twagala bwenkanya kubanga n'omukadde yagenze nga simumativu naye ngagamba naye ngenze naye ne poliisi eno sirimumativu nayo kuba terina kyenyambi ate nga bankubidde enzije so ate ntuusa tebandikunsaba sente ate nange sente sikolaki sizirina
Nengamba kanzireyo. Na ye nejendaga na bagenda kumbuze Kampala jobadde oyambiddwa otya. Fayiro ya Benon Mukiga tujja kuongera jigoberera. Benon Arinaitwe yali akazibwako Mukiga. Yafa mu ngeri erimu ebibuuzo. Yali abeera mbalwa mu Kira Municipality, District ye Wakiso. Fayiro yo tujja kuongera jigoberera. Polisi yatukizza nnyo omuyiggo naddala ku Rogers, dereva oyo, dereva w'omugagga. Nga kirowoozebwa nti bw'aba amaze okukwatibwa ebisinga bijja kwanguwa. Kubanga ajja kuba asobola n'obbatuusa omusawo w'ekinnansi n'entambula yonna nga bwe yali n'ebizibu ebyaliwo oboolyawo ebyavaako enfa ya Benon. Nze Richard Kaira Salongo mbagaliza ekiseera ekirungi, mirembe myerere.